Lubuira muddala ebirungo eyo, lubulamu ekyanna mukaaka, lubulamu ebusoga ewansi mu bakyala abanaku, lubulamu okuggumiza ddala okugamba nti omukyala yes, ono ye mukyala. Nze mumpe mu bwibwe muti. Ebyo ebitabo tusooka tubiteeka wali wabbali. Tusooka tuteeka ebitabo, temunkaabya amaziga, temunzijukiza mange, temunzijukiza kitange. Ebitabo tusooka tubiteeka wali mugeye nti jangu n'omutu weegwo gwe guba gukweyimirira. Twagala okulaba weepankapanka omukyala ki ky'osobola omukolera n'aba nga asobola okusanyukira mu ggwanga lye n'aba nga yeeyagala. Naba nga talina na pulaani egamba nti kaninye ngende Saudi. Teryayagala genda Saudi aleke baana be. Teryayagala genda waleke baana be. No, bubeera busobozi nga bugaanyi. Enteekateeka ng'eremye. Naye mumpeemu bubwe bwemu. Mugambe Maama Fiina olunaku bweruti Paalamenti ekuyita. Ogamba nnyo nti oyagala abakyala nti aya. Olaba omukyala w'eggwanga lino kyabeera ggwe. Omukyala ye muntu gw'okeera ku makya n'owa emitwalo esatu. N'agagawa n'ayisa omusajja gw'asanze mu kifo. Omukyala ye muntu eyeebaka ekiro mu ssaawa 12 ze twebaka, neyeebakamu essaawa ezo ng'obwongo bwe bukola. Bannange, kuno kuliko abaami mbaagala nnyo. Nnyonnyole katuli ku mukyala abakyala. Omukyala ye muntu gw'osanga mu kangolingo lwe kati akafunkuna ali bwe kati ng'apanzeo bwati obuntu obwati, ayinawo ovakedo ssatu, ayinawo obunyanya busatu, ayinawo obutunda busatu, ayinawo. Ogenda okugamba nedda hajja tuyo erina nnyini kibanda kiri nga wano yavaawo ng'ali mu kibanda okuggyawo ng'alina ekisiraani nga talina mukisa. Ate ne waba talina mukisa nga mukyala yakeera ku makya naye n'agamba nno, ekituufu kigaanyi kanziruke nombe wa Maama Fiina, nina okuba obulungi. Era omukyala yalowooleza omusajja nanga naye omusajja ono bukyamufumbirwa empale ekutuse tuzadde abaana tetulina future. Kanjulekere munoonyeza amagezi ndabe ng'omusajja ono abeera bulungi. Omukyala gw'ositwala n'otwala mu ddwaliro nga mwabikola munyumirwa n'omutwala n'omulekayo nga ddala mutufu olaba ali mu mbeera enzibu ey'okulumwa n'omulekayo n'ogenda ew'omukyala gw'oyenzeeko n'ogenda n'osulayo n'osanga ng'akuzaidde omwana mutadde wali bw'aba talina lugoye n'ajjayo ekigoye kye n'akimuzingamu. Omukyala omukyala bwe ntandika okunyumya sitoori yange nga Maama Fiina sinsi okuva lwe nazaalibwa. Omukyala bwe ntandika okunyumya sitoori ya Maama Fiina gwe mwogerako, gwe muwaana, gwe musinza mu ssomo gy'alima au sigaalo enfuuzi buli kimu nze n'ennyumya sitoori 1-to-1 ne mbaggukiza mu bulamu bwange ne mutegeera ani Maama Fiina omutuufu bw'oba olina essuwaani ekuvaako n'egwa. Nze gwe mulaba wano ku kamera eyatasuubira nti na bino nsobola okubituukako bino bye mulaba wano. Naye olw'okuba ndi mukyala sikyejjusa, gwandaddamu kwejjusa. Toddamu kulowooza nti nnyoko yakola nsobi okuzaala ng'oli mukazi. Nze maama nga tuzaala abaana bana abalenzi basatu omuwala ndi omu, ne bwe yandibadde oti yandyejjusizza ate nze muto, ne bwe yandibadde nga waali mmange teyandyejjusizza.
kati nawe tewejjusa kubeera nti oli mukazi, tewejjusa kubeera nti oli muwala, tewekubagiza olw'okuba nga nnyoko yafa, atuuke n'okubeera emagombe yeebuuze nti nabatte gwe naleka ku nsi, lwaki answaza? Fungiza. Kyembagaye nti gavumenti yo yaggulawo n'ereka openi nti olwaleero bwe tuba tusindana ku poliisi tosobola kumpangula ng'oli musajja, ompitawo. Yaggulawo ye netulekere kuboneka nti mbatemedde ekkubo mukole kye musobola okukola ng'abakyala. Oli ayinza okwebuuza nti ate gavumenti yeyina otuwa temera ffe kyaffe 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 no ffe bannyaffe tebaafunako mirembe gino gye tulimu. Nze nakulanda bammange bamama bange bano abato nga emmwanyi bazirima balina zanjuira muzeeyi. Ettooke bwe amatooke bwe gatandika okwemira muzeeyi atema n'atwala n'atunda. Okiwulira? Emirembe gyaliwo nga bamaama baffe tebalina kye basobola kwefaako. Naye gavumenti eno bwe yajja n'emanya nti kkubo lirina okulembeza bakyala n'ebaleka, lwakuba kyembagambye nti ebirungo bibulamu, abakulembeze be balonda beekolera oba byabwe beeyagaliza. Olaba kati olunaku lw'abakyala luno, ki ekirutwala eyo? Kali luli lwaki tula luli waluliwo eyo? Nenze sigenze, kaadi zirina nesisobola genda kiruhula, sisobola genda kuba omukyala omutuufu yeetaaga obuyambi ali eno bwayise, ali mu katanga, ali mu nkere, ali wa ali mu kyalo eyeetaaga obuyambi. Maama Nabanja, omukyala ali mu butale, ali mu butale. Yeetaaga jesi emitwalo ago akyuse obulamu, yeetaaga emitwalo ago. Kale togamuwa, muweke kkumi omugere nja kumala kulaba ki kyokoze nkwongere. Olwaleero jja kugenda ku mukolo abantu abaliko babedde. Ate ekisinga okunnuma nti abaliko ababedde ate bano abazze bano ab'ekyalo babasibirayo n'empagi bwe bati, basibayo ne waya bwe bati, tebalina kutuuka eno mu bakulu kubawunyiriza nkwawa. So nga ate oyo gw'ogenza okujaganya ye akwetaaga oyingirire ddala walimu abo abaavu. Pulezidenti Museveni ovire bagambe nti banne njagala mbabwire ki kye mwetaaga ng'abakazi b'ekiruwula wano, mwetaaga ki? Muveemu omukazi oba basatu oba bataano bogere bannaabwe, so so ono ayambadde gomesi eyayira awugodde aliko meekapu aliko ebirungo bamukwatidde ensawo. Ena ayinayo security abasirikale nga bataano abamukuma abo nedda, si baaboogera bali abaabo. Senga taata ekyo nakikolo ojja kuba omaze nga buli waluusisi mwe waleeterangamu ng'ogende busoga n'ebisawo n'okitkebeka waliwo eddu. Kati golowooza abo abasoga be wawanga ng'ojja mu ngalo zo ng'obawa ng'obawa, obulamu bwabwe tebwakyuka? Mumanyi ekifudde Maama Fiina nti ki? Nti w'amaanyi wadde bantu balwana ne olwanyisa Maama Fiina n'omulwanyisa mu ange eno n'omulwanyisa mu ange eri n'abamu abali mu gavumenti mulwana. Naye kinfudde naawe osobola okukikola gwe Mukama gw'awadde omukisa n'akugulirawo ekkubo nti bw'oba onaasuubiza omuntu nti nja kuwa emitwalo abiri gamuwe, tomusuubiza bukadde bw'otasobola mmuwa. Bw'oba toyambye muntu mugambe sijja kuyamba. Ebyo bye twagala
Nao tuko kuno nyano gamba Mwaka tinkulintia Ntisente zaabu na wagagawali zaze Sente zaaba chara zaze Umutunano nya wazilu nyangatala bau Mwatuka mwofisi ya state council Ofisi ya state council ni ya musindika kugombola Gumbani ni musindika kumuluko Mwuluka ni kumusindike wagundi Ah, Mwuluka ni kumusindika kuchare chare Chimusindika Maama Fiina Nanange sisi mani Kumeza hapo zita accountability Zange tizima na accountability Kato mchana na sigara Nguomu musanyufu nyo Nguomu lasi musanyufu Hivyo kwa inzo kulumbana mungati Mnakula bacha nagaluwa awa Ngata utegira Kato mchana sigara nga musanyufu nyo Tihana imeza mkwanga Uganda umalena gamba Batu ya ambiechi Nienga sende zifurumane zigenda Kumutu wabuli Zifuruma Nezituka nezibulira au Nezikuate kuu Nezituka Nezimu nezigenda kupare mete Nezimu nezituka nezigenda mu NSSF Nezimu nezituka nezidaga Nezimu nezituka Zine bigiri Ndi waneno. Aisha Franzi, President Museveni, emiaka jona jiyankuwa gide, mukama muloji, na yabu njini uotulo kakasanti, yes. Ne wanko lile chintu wecho. Emiaka jona jiyankuwa gide. Na yufu yangi mjime ilaku mjimanyi. Ilakatibano otinga mulichimu. Wano nero kazo omulimi omulimi gobaita Nabanja oh nema echa mufule echo basebo ne banja bamuchikiza wato muchikiriza Nabanja kwe kubanti ya veri mumbera yekukuze mbi Nabanja taina chatakula Nabanja yatundo mwenge Nabanja tembe yengo Nabanja yafumba marwe Nabanja akola chino na kati amanyi pain yeri eya eyo omukazi jayino kubeera nayo Yesu ngalwachi Nabanja buli wamwa gwawo obo kyali awo kyagudde mukatale obo kyali awo kyagudde mu mmere obo kyagudde ochegera ti ayamba abantu ba abamufunya omukusani bamusinkana Bayambi. Obwo yagala, obatu yagala. Nika tani kukusoma abalala.